Abasomesa n'abayizi ku ssomero lya Kanji ya Primary School esangibwa mu ggombolola y'e Buhanda mu disitulikiti y'e Kamwenge basattira olw'embeera essomero lino gye lirimu omuli ebizimbe ebikutte mu binabina wamu n'ebyo ebitonya. Ku gwanu gwe tuli kubonabona munonga tulondako kubatwala baana hatusoberwa. Essomero lino lyatandikira ku musingi gw'ekereziya mu mwaka gwa 1999 wabula oluvannyuma ne ziba mikono gya gavumenti nga bazadde balowooza kino kyali kigenda kuyambako okusitula omutindo gwali wabula n'okutuusa kati emyaka 9 mpawo kikyuse. Liyiza lyatwala gavumenti omwaka gwa 2007 oluvannyuma gavumenti yalumanya eraganisa kwombeka btt yarakukwombeka sofa batwombekireo classrooms 2 na office. Abamu ku bayizi basangiddwa nga basomera mu bizimbe bibangaladde nga n'ebirala bisibiddwako ebyayi. Abamu ku basomesa balombojjedde omusasi waffe embeera gye bakoleramu ate nga mu biseera bino eby'enkuba etonnya kisukka nga n'okusoma bakuyimiriza olw'ebina ebiba bijjudde amazzi. Itwe nk'abasomesa tulina ekizibu ky'amaani. Hariho enjura k'ekugwa yashanga ntusomesa etuteera baanoleeba infact na lesson waba wagitandika enjura yagwa okusomesa tukashomesa. Essomero lya gavumenti lino eririmu enkola ya bonna basomo wa primary lirimu abayizi abasoba mu 5 nga buli kibiina kirimu abayizi abasoba mu 8. Abasomesa bagamba nti bakulira ebyenjigiriza e Kamwenge embeera y'essomero lino bagimanyiiko nga n'omwaka oguwedde batwalayo abakungu okuva mu banka y'ensi yonna abazimbayo ekizimbe ne basuubiza okuzimbayo ebirala nga n'okutuusa kati tebaddanga. Aba World Bank bakatuwa emisinga kutwombekera classrooms 7 staff quarters na latrines so ekyo nikyo tutegerize ekyo kuteekateeka ngu nikubasa kutandika okwezi kwa 5 mwaka ogwo. Abalala bategeezezza nti okusomeseza mbugumi bakimanyira wabula ng'ekibeera liikiriza y'enkuba eyinza okutonnya n'esuula ebizimbe bino ne bitta abaana. Basabye minisitule y'ebyenjigiriza okusitukiramu olw'embeera esusse obw'omulamuzi. Abamu ku bazadde baalumiriza gavumenti okweza essomero lino wabula nga mpawo ki yali ebayambye okugyako okulisuula obusuuzi. Nsaba gavumenti okutwombekera omu bwira bw'okuba tukubi. Naye gavumenti etusuubiza okusinziira ku batuuze lino ly'essomero lyokka eri mu kitundu kino nga lyatandikibwawo okuyamba ku baana obutatindiga ngendo mpanvu so nga n'amasomero ga gavumenti amalala agali mu disitulikiti y'e Kamwenge embeera yaago eyungula eziga. Damba Wizio yakusakidde gulu eno ku Lwabukedde TV. Without you.